bakyeta aimaniko oba aimaniko omusitegeya naye nga kiri kiri I ne bateekawo ka apostrophe sign ne bawandiikako ekigambo mani ne ce ne co. Omwana ono ye Saida Nassari. Mukama mulungi, omwana ayogera alabika alina obukyawe ku mutima, nasoose ne mwewubako n'agaana okwogera. Omwana ayogera aŋŋambye mu ddwaliro amazeewo omwaka mulamba, bw'aba talimba nze byaŋŋambye biva mu kamwa ke. Ne mugamba wajjira mu kampuni ki ane bagiyita Imperial eri Kawempe. Basisters, musindike omwana ebimwogerako ku zi Facebook, ayina ba followers abangi. Omwana ye Nassari Saida yajjira mu kampuni ya Imperial esangibwa Kawempe. Amanamba g'abantu baŋŋambye talina n'emu gyajjukirako wadde.